mukolo guno gwetabiddwa akaba kongu banji mu busiramu ngabakulembeddwa mu Supreme Mufti wa Uganda ya umula Sheikh Sulemani Kasule Ndirangwa nabalala men suru ya haya kya banji Allahumma nasuruhu wa ayyiduhu abayizi boleseze ebitone mu kuyimba okusoma Qur'ani n'ebirala nga bino biwunikiriza abazadde wano sentebe w'olukiiko olw'abakyala mu ggwanga Hajati Farida Kibuwa w'asinzidde n'akoola abazadde okufaayo okusomesa abaana baabwe eddiini okuviira ddala nga bato omulembe oguddawo gwesiime kalca tebaddeewo ey'amasomero g'obusiraamu okujja ne ba exhibitinga ne balaga kiki obusiraamu kyemutegeeza services kizebawa era obusiraamu bugamba ki ku mwana omuwala ne ku mwana omulenzi abaana ab'obuwala kikulu nnyo okumanya eddiini kubanga abaana ab'obuwala beba mama b'eggwanga ab'ensi ono abadde yeetisse obubaka bwa Hajati Misa Kabanda minisita wa Kampala ng'akubirizza abayisiraamu okwetaba mu nteekateeka za gavumenti basobole okwejja mu bwavu. Saba ekintu kimu munywere mukkirize buli programu yonna gavumenti gyeteekawo mugyenyigiremu tewaliwo ngeri yonna gye tugenda kwejja mu bwavu oba gye tugenda kubeera nga tweyongerako nga tetwenyigidde mu gavumenti ki government programs. Abubeka Musoko omumanyi okuva ku lukiiko lw'abamanyi mu ggwanga olwa ulama alaze obukulu obw'okuyigiriza abaana Qur'ani. Ebyo nabye mulabye ebiwangaala mu nsi sijja bakubira bifaananyi mwenna mubiraba omuntu kasitaba nga yasima omusingi gwe n'agugaziya ate n'agusaasaanya nnyo aba ne deep roots mu bantu nebo yagala kubujjayo olina okusangamu obuzibu era etendeko omwana tetusuubira okutusikira nga ne bw'oba ogenze osobola okulannamagye ogenze nti ekimuvaamu kyekisuubirwa omuzadde akoledde okulekawo omwana omulungi believe nti omuntu Allah gw'awadde n'ayita mu layini y'obusiraamu asobola okusobola ensi asobola okompitinga asobola okugimanejinga Kyabangi Yahya omutandisi w'essomero lino alangiridde enteekateeka empya ey'okuwera abaana okuleeta kesi ku ssomero okuva mu lusoma olujja tuba tweyubudde tubadde tetukyaleeta mifaliso tetukyaleeta blanket byonna mubimanyi naye nga tukyaleeta kesi ne kesi esaawa eno yeeveewo emuda mukuleta ki autuvuddewo ono agamba nti bayise mu bufu bwe bumu bwe bakola okuwera okuleeta emifaliso ebitabo n'ebirala kubanga kino kikendeeza ku mujjuzo gw'ebintu gye basula ebyebintu ebikonjestinga dormitories nebyo mulaba nti n'amasomero bagookya congestion esukka mu dormitory edormitory eri organized mubamu shelves ku mabbali ku kisenge ne muteekamu obuntu obutono omwana ayagala ebintu bitono kiki ekimuletesa ebintu ebingi ebitabo essomero libiwa